Ebyo mucha sanze chayogera. Uli mucha sanze chayogera. Uli mucha sanze chayogera. Mukaabya okuze, nganze kye simanyi, nga bwaseka n'obuseko bw'okusaakiriza. Mbadde nkyasirise nkyabirowoozaako, ekyana kya kayanda nakyo kyavudde eri. Nekitandika nze okunjokoza, nekitta n'embaatu nkitandika okulangirira. Mukaabya bakuzaala mu bbaala, Mukaabya wakulira mu bbaala, n'okuyonka wayonka mu bbaala. Nze Yesu, era kati ndi mwana wa kanisa, mukwano gwange ayitibwa Yesu, era bw'obonoonya onsanga wa Yesu, era nammwe mbasabira mumufune, sanga effujjo lye mulinamu nalikomye, nze naliwo effujjo nnyunga temunsinga, nga bundabiikira obubi nze nkoona endondi, ndowooza erya Mukaabya ddala teryavako ki, nga gye mpitira nze ndeka abakaaba Mukaabya, kyanzira wa Yesu ebyo byonna ne mbireka, olaba ne bbidde. Sikyakumba kukyabakyala nga nali w'amaanyi betinja matatu nga nali w'akabi mukufuuwa sigala ninjaga nalimu naye bwe naddiwa Yesu byonna ne mbiwona kati oninnyako n'otambula gwe n'ogenda kyana kinzirako kityo okunjokoza nti nno nazaalwa mu bbaala buli omu kyasanze kyayogera boogera buli omu wayagadde wakuyisa bansobera buli omu kyasanze kyayogera bawalokosa Ebyana bya kayanda nina okubigunjulamu kanumba ekitaawa mbuulira ekibanjoza kati lufuuse lujeejo n'obuto bunjeeya Mukaabya bakuzaala mu bbaala Mukaabya yakulira mu bbaala n'abamalibu bayeeyanze Wali abakazi banange ab'emizigo buli ayitawo nga bageya wamma buli akwogera nga keemugambe kyekyo si kikulu nze nkuwadde ngombo si kinene ekyo si kikulu okuzaalwa mu bbaala si kinene ky'emyaka si kikulu leeta ekirala kyekyo si kikulu nze nkuwadde ngombo si kinene ekyo si kikulu okuzaalwa mu bbaala Siki nene, kemiaka siki kulu, leke chilala Nze mwana siri kwa baba zalirwa mubala, no